BBS Telefina program ebifa mu katale nze dipatoka telegat the microphone gulunga bolabira ddala kakala kamenvu ago ne kala etuteeka mu sente efaananira ddala bwetyo nga that is none other than MTN Momo Pay. Bobango ina joli ogenda kujja mu katale ke wazana twagadde soke tukulaga engeri gye bateekateeka mu emidaala gyabwe era nga bolaba ekyamazima bolaba ddala gwayita ku luguudo luno. Abalaka basinga guza nnyo bava Entebbe nga badde Kampala kubanga bali opposite n'ezidde Entebbe. So abantu abasinga obawagira bayinza okubanga beebo, abantu be Nyanama, abantu be Kitebbe around there be bajja ne babanga bagula ebintu byabwe. Kozesa enkola ya MTN Mope era nga bw'otuuka osobola okunyiga star M65*, n'oteekako 3#, mwattu obulamu n'obukyusa. Tetukyatambula na ssente nga bwe nzize mbagamba ebbanga lyonna. Abantu eyo enkola baagivaako, ate sikoma mu katale muka. Ennaku zino abaana bagenda kudda ku masomero, abaana bwe babadda ku masomero, so okusookozesa enkola ya MTN Momope, mwana gwe n'osasula school fees ng'osigadde mu katale ko ng'okola, ng'osigadde ku mulimu gwo ng'okola, togenze kusimba banka line mu banka, simanya kusomera osimbeyo, kale kwegamba nebibanga bisobola okuba nga bekutererera. Yenze dipatoka telega the microphone golo, ndine mganange Robert Kalemera ku kamera ate kiwanuka yatuvuze mu ngeri ekyasinze okuba eya mulembe mu probox yaffe. Kati n'ogamba nti wamaddala ebifa mu katale bijja kuba bikutuukako wonna w'osinze otula. Waliwo abantu b'e Masaka bambi, waliwo omusajja w'essingo atulaba nnyo, yagala naye program enyumira nnyo, mwebali n'abaginyumirwa mwenna. Sophie, Sophie, how are you, baby? Ngaka santi vitambula bulungi. Kale, bonte mwen tanso na kolwarero, nga tuge na mpulari ya ngambie, ba wange ya ngana kamera, bana ete munteka mu kamera, eyo ngovayo. Omusajyo wechi kula wechi ovila nga muvile, awa kusibira wamu. Eno, tukuteka ko mu kamera nsine kula wako yongo muvila. Anangamba, ata bana bembanza deka tinawa kula antia, ne mudamu nangete ate jola goba togena kuzala. Joba dengo zala, ango tambula na bo. Mungeri echa sinzo kubera ngate ya mulembe dala mama asusa chijanja alo yu katitampeke imiri detia. Tampeko ye vijanja alo ya nkumi satu. Tampeko ye vijanja alo ya nkumi satu. Nika kati ogule vijanja alo yu nga sibi suse. Sige cho? Tuzo ulo rumo gula losi. Ena kukola nyo losi. Vivunda, nosa nga vivundu. Meo bato ina chachikole. Kati osinzi la kuchoga mambo chijia yetu chiteke ku nkumi satu. Tuchiteke ku 14.2 ebita. Anti emiwendo bajiri nyeri nga nange ndinyisa. Ninga ziba zivamu. Zivamu olusi ne zigana anti ezo zilosi ze tusangira batalina kya kikolera kuba oyino kisawo gwe mulimu. Kati ensawo y'ebijanjaalo esobola okuva mu tampe komunikeza ebijanjaalo. Asi ziwalanga. Kati kati omanyira nti wano wenkolera amagoba. Anti ffe tugula mu mpola mpola Nosanga akaseronga kano nokagula nolita no kati akasero kano kaba kajudde bijanjalo kasobola kuvaamu bijanjalo bya sente nga mmeka. I mean tampe ko nga mmeka. Tampe ko banga mukaga zivamu. No zitundire nnaku mmeka tampe ko mukaga. Kisenzi akasoma bajja nsundo lunako olu. Ekyegeza mwe buli lunako musubula buli lunako musubula. Tusubula buli lunako. Era febera fresh. Naye ebintu ebise nyama ka. Ekimanyi nti nno nawe wenyini tuyinza okwesanga era mwayawukana. Nga twayawukana nani? N'omukutu. Ate nga lwaki twawukana? Ate munaye gw'obuuka buli lunaku olinaku obuuka, toli mufumbira ku mmere, toli mugololera ku lugoye. Nga kugamba byafuuka bityo, ofumba ddi? Lwonna lunaku zirayo nefumba. Sawa mmeka, kubanga novaawo saawa ssatu. Nzembaawo saawa bbiri. Era saawa ssatu oba tuli ekyeggulo. Gwavudde wano saawa bbiri olina okutambula ate kusatu mpozi ng'olinawo omwana akuyambako. Naye n'abaana bali kati baluwummula, tulina abaana baffe luwummula. Abavudde ku masomero balina okukola emirimu. Kati waabanga abaana tebaliiwaawo. Era tufumba. Ate bano amaka agafudde nga beekwasa bwe balina kukola agenda n'asula ku kkubo. Bamanya aba basula mu kkubo. Gwe tekirina bwe kikutaganyiza bufumbo buwadde. Myaka emeka ng'oli mu katale muno enkola? Kezezaamu emyaka 13. Mukana akezzana oba awanika mukola n'oyina by'okoze? Manya oyinza otugana myaka 13 naye tewali by'okoze. Esente entono naye nga nfunyemu ekyokulya n'okuweerera abaana bange. Buli omu kyagamba kuweerera ennaku zirina okuweerera abaana na kufuna kyakulya. Ne muntu ne yeebuuza nti omusajja abasajja ennaku zino tebakyafaayo ku ky'okuweerera abaana. Nabo baweerera naffe tukwasaganyiza wamu.
tuba tulina kwasaganya. Nali manyi nti guno omulimu oba oyagala ogukole omale ekiseera obuveemu. Ogende oba okoze edduuka oba botiiki ate obeereko muobwo obulamu. Gwe tokyagala. Era nkyagala muzinabeera njagenda. Kubanga tezitandika edduuka teritandika na sente entono. Kati okutandika omudaala nga guno ogugwo gwendaba guliko amatooke, guliko obumonde, guliko obutungulu, nengera kyukamba, ntula, katunkuma, biringanya, sukuma, bitiko, byonna. Omuntu yeetaaga sente meka? Okutandika kakadde kamala. Nesi kanji. Si kanji, anti otandikiriza mpola mpola. N'ogulayo n'ogulayo kamata kamala naye ng'otandika mwezo. Kati wano olimu sente nga meka? Ziwera akakaddeera. Ne batugamba ate mwe bagagga, mwe bannannyini mayumba agagali eyo wansi eyo, sente muzifuna mukaaba naye nga sente muzifuna. Ate kati nze sikaaba. Webiviiramu ddala. Mpaayo omutwalo. Mwe mulina okutula ku sente. Ate ngandi tokaaba. Akatono k'oba ofunyeeyo. Tumira omulenzi. Abantu balina okukimanya nti ekyo omulenzi okole ne bakasitoma bajje bakuwagire. Mwana mwange mutumidde nnyo n'abaana bange. Mwami iba mu ntaano. Nedda tobaina obbamenyamu. Waliwo owabaana abaasa. Oyo yaaliko owabaana bano abazze basembayo. Bonna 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 yoyo. Mutumireko mwami oyo bambi n'amanya gogo. Mwami wange mutumidde nnyo eddewo ziwa. Mwami ddewo ziwa wennyonyi. Yennyonyi. Ali ludda wa. Alinabasuba. Yita bakasitoma bajje bakuwagire. Bakasitoma bajje bampagire wano ku mudaala gwange ntunde ennyaanya. Bajje bampagire byonna n'obumonde n'abatooke mba nabyo. Omukyala omujje mumuwagire mukyala Siwa, baana baabwe 11. Mujje muwagire kasobola abaana okuba nga atabaliisa bulungi. Mukatalekeza nawe ndio nakolayo wenkoledde. Tugenda tufunamu koka experience akatonotono betwaleka bayina embuto bazaala. Twali tumaze ebbanga nga tetujja mu katale kano ne betwaleka bayina embuto tugenze okukomawo nga balina abaana kale kwegamba. Teka nkutwaleko mu section y'ennyama bamashayi we bali mu kukolera ntuulewa. Ntebe wagituddemu mukunaawe. Temwaniriza bagenyi. Okulaba abagenyi n'obeera ng'ate obaaniriza mu ngeri ey'enjawulo. Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Uli otya? Nindi sewo. Dilo wakoma okubba yente n'ogisa ku mudaala? Sibanga kunte. Ngeza mazima. Sibanga kunte. Bakuwa buwinzi ne bakwata? Ne bankwata ngako. Nengo bo bawulira? Ne bakwata nazo? Mbawulira. Lwaki omuzogo teguvaamu mu bagundi? Simanyi buli omu ati alina entegeera banabo batebategeera. Bagamba tosobola gagga olya muwaguni nga tolina wobbira ku nte. Ntoyinza kufuna sente mu bwaba bucha nga togira. Balimba. Balimba. Ennyama kati wanezana mutunda muti. Nyama eri mu kitundu. Nyama ki ekireetera ennyama okujja ng'erinnya? Tebwe erinnya teddayo. Ndoza mbeera ya nsi ng'era w'omanyi nsi kati bwe yatambuka mu byenfuna n'omisolo gyennyini gye bateeka ku nte. Kati gwe ow'ente bakugyako omusolo? Ayogamba. Mba ndimanyi omusolo bagujja ku bangoye. Ente bayina omusolo era gubawa. Okugitambuza ogijja mu lukoola okugituusa eno e Kampala nga wanezana n'ogisala nawe wonna okugigula n'ogigula sente n'ogireka ku mmotoka n'ogireeta n'ogituusa mu lufula. Emulufula n'osasula VAT? N'omulufula waliwo omusolo gwalo. Kati ente ebiriko omusolo gwa sente mmeka nga mutuuse mu lufula? Kimanyi kisinziira buli lufula. Kati mweyamwe gye musalira ente eriko omusolo gwa mmeka ng'ogituusizzaayo? Nze sisala nte. Ntunda butunzi kati bakama baffe be bamanyi emisolo gye bawa. Wano ku bucha oli mukozi? Ani mugagga? Gwenze ndaga ku mugagga kubanga yasobola okutuga ndeyo. Awo mugagga taliiwo kati. Ate bali abaguzi bucha endala nabo bonabona bakozi? Kozi omukama wange wuno omulala oyo ababimanyi oyo ate abo ebabbira ddala mwe temumanya mbu eri mbubazibba abo bano bebabbira mukozi okompe katebe wana booga nti bagagga
Boba yaba manyiwe babente za abandi ne bazilete eno mu Kampala. Tuli ku BBS Telefine program ebiva mu Katale nkodde mu Katale kasawa sajja kabaka kezana anavudde side Z. Nerero tuogerako ku experience. Obumanyiriva abantu ebayina mu mirimo babba batya baula batya giga ne kuminzani babbirako batya. Ebyo na tugenda kubimanyo. Ale baba abantu mpayiriza bakimbu babba. Teria ba. Oli otye muko. Gentata. Osroti. Osubula wa. Subula kalere. Bade banyole ete nto kuva mu kyalo no subula noteka kalere nota nolete. Ngula kubalese kuva ku moto kanensala. Ogula ante namba? Nembuzi. Nensala. Wino oliokosala. Nentambuza ku mabuchi. Bano benda abatambuze nyama ku mapichi. Aya ntambulira mu moto kaweri awo. Nodja noga wali nteka we kisambi wali nja kuteka wo mukono wali. Ino stage yange bali banona wana basigadde. Olwalere ntenga nnungi bulungi eri mu sente mmeka? Eri mu milioni bbiri. Ne sintono ezo sente? Sintono. Ente ya milioni bbiri eba mu kiro 15 eba nnungi. Ngandawo. Ente ekyasize okubeera nga eri mu bbeeyi nnyo nnyo nnyo. Ezaffe enganda ezo ze tulimira ze mujja mu kukola. Nga se n'eyamata. Nga se y'amata. Miliyoni 3. Eba mu kiro nga mmeka? Kiro 2.5. Ne baabe eba bwaguuga kirabika. Eba nnene. Erebe eri kwa kasente. Kati ente eya milioni esatu ng'etuuse mu lufula. Abagisuubula yeeri ku mulunzi. Omulunzi aba afunye sente nga mmeka? Omulunzi ayinza oba agitunze miliyoni nga bbiri n'emitwalo nkaaga. Miliyoni nga bbiri? N'emitwalo nkaaga. So mwe ne mutambuza ne mane mugifunire nga ku mitwalo ana. Ne tugifuna ku miliyoni satu. Ku miliyoni satu. Kati waliwo agigula ku mulaalo. Waliwo agigula ku mulaalo n'atika ku loole. Denu fe ntugula kuona atika kulole kati ona atika kulole aso jitunda bibiri kinana kati gwe no gula busatu no no rja mu milioni nga satu emitwala abiri gwage gwasaze gwasaze tolimba to kitegedde bulungi oba gira gira ono omulalo atunda bibiri nkaga yajje mu kyalo najja na atunda bibiri kyenda ku bibiri kinana muno rja mu nga busatu abiri no kuba ka satu oba abiri ndeswa no sala so no kibalo obubi so kibalo obubi kati osobala nyama obente nga baji savuwaza busavuwaza abali abalunzi abalunzi nga baji kuba empiso negeja geje ebye ku mubiri yawo ebitategerekeka ogendo gisala obange erimu munda olubuto ebe wewuka tevamu sente enzo kusala 10 ne obaguze ente nga 3 Eriyenzo funa mitwala 7 yonefuna ya 2 yone kusala ye 10 ngogatwa gatwela ngokoze ya magoba matono tu ngokoze yawo tugobago kati mubira wawo wakati mukutika obukodyo chiwe bakozesa mukubente fede tuina nnyo tetuinogo ndala mukoba nengo chimanyi tibazibba bazibba kati mubibozi bozi bye mubera mweyo abasajja bagamba batya bazibye batya banabaleta banabaleta uli abagira batya bwati Eri enzibe bwagisookayo bagimenya amaguru ago ne bagisibira wansi kati zino ne ziyimirirako kati gwe oba olaba emigongo gino ono olaba amaguru eri olaba waguno ganja tebakutula bagisiba busibya amaguru nebanga teswayimirira negwa wansi kati ne bapikako ente ne ziyimirira wansi wabeerawo n'obubuzi ezo olwoleza oba olaba zonna obeera obuzi nga bibiri kati nga bubise ziri ente nga bubise eri enzibe eri eroso baswano bayimiriza bali batuyimirizaako nagenda ko kuloole rumu babayimiriza nga awo ngerukaya we tuli obunyama ne bajja ne bajira bwe bati bajja nga tebalaba nti balaba maguru gaazo najja teriiko kuno batunonyera ole endala ne musimbula ngate tube ntembeze tuli ko BBS ko ebyo badde obimanyi buli muntu mugezi buli muntu mugezi Hey. Wa musajja omu yangato sola gaggawalira mu a mwalali osolo gaggawala. Mwalali osolo gaggawala ataba bibe batagaggawala. Kubanga eno fe tuli kwalala ara fe tukola byalali. Ekusala mulono manti ekusazi. Biganye jine emiri mujje nyama jiri mu sente just abantu baba ina mutima munafu. Ne sente we zibulira kale mulimu amabanja manji. Kati nga gwe kasoma obera kasoma wange ne nkuwe namba yesimu rali ko kubalo. Pereza yo chiro tano njaita unga mva kumujua nga tuzireta.
Mpalana. Abama hoteli. Mwe abenyama kusomoze bwachi kwe musanga. Okusomoze bwokusinga tukusanga mukusiba butali. Eno kalantini eri wokati. Yeretere nyama okulinya. Kubanga ente zijja kitono. N'abatise ne bajja nga basasula asasula omukubo enguze enguzi. Kwegambe genda otuuka ng'eriko ssente nnyingi ezikoze eki. Ezifulumye ate nga zizze entono kati ente bwe zijja ntono. Kireetera dimandi y'ennyama okulinnya. Kati gwe guno mulimu gw'ennyama ogumazeemu bbanga ki? Myaka 10. Ki ekyakusikiriza oyingire mu guno omulimu? Ekyansikiriza yanzija mu kyalo yali akola mu guno omulimu. Era ne ntandikireyo wansi mu byenda biki mpola nezijja nga mbala namba ku namba mpaka bwe ntuuka ku SM. Mpaka watuuka mu ku SM piki yennyini entuufu. MTN momopay bateekamu ssente obozze mu katale wa nezano ogula ennyama. Musajja agambye ali mu nnyama ate nammwe abasuubuzi abali eyo oyinza okuba obadde oli awo ate ng'ogenda Kalerwe akugambye ennyama agituusa wano so osobola okuva abali awo wonna wonna ate ebbeeyi nga y'emu. Obusuubuzi sookuwera gumusatu naye wano bw'ojja okulya yagumukitundu ate omusuubuzi bakuwera gumakire zitandikira ku ttaano sookuwa gumusatu bw'oba otemakire zisuka semu abama wooteri muwulidde bw'oba oyina gy'ogula ennyama nga takusalirako otwala kiro 7 ffe jangu wano ewazza newaani kwalaali buke watwalira Thomas kwalaali ebuke atwalira Thomas abeere nga ate ofuna ennyama bagita TW ti halali suppliers. Gamba no mwana atemeyo ka kilo kuba mna ikati jona tulikoze. Tuli ku bibia stara faina. kan kuambulera muko. Ba okoze shao onyonyo de bulunya. Abantu be wakanna. Efe te tubante. Atenga chitupente bazibbo musajja akubulide engeri je babba muko. So njagala ofune umbrella ya MTN momope. Situka waliyo mwana abirenga ate akikwasaganya bulungi nyo. Mu ngeri ekyasinze okubeera ya kabi. Ngeri ekyasinze okubeera ya kabi ojirabye. Bwogonywa mafuta okozesa MTN momope. Ye nkozesa momo kubanga. Sende ze bansindikira ku MTN. Sagala nyuzi ja wenkola withdraw bansala kati basunsi milioni nga namba basolo kunsala emitwalo nga gumuka nano bebiri karate wengendo okunywa banja ko lwasa so nywa nywa ga wiki mitwalo ngana no teka mu lumwe mitwala na ana fuluta kati MTN ye kusasudde ne ya samwe bale nyo ye bibi estere faina Mwe wale kusaka. Alhamdulillah. Ni musajja wa kabaka. Esebo. Okuveka lungu mbudu. Omupi wente. Omusubuzi wente. Tuli ku bibia selefai na programa wifa mukatale. Njala kubuzako mungeri enja olo. Lieto mkwano gango. Na wosinzo tula vila. Mwami bwete wetambude. Mungeri chaso kwela kana katale kendimu. Ni baba basajja oba menfu baga jawa. Saja baina menfu malunji nyobo ogatunulira ddala ogalabira ddala nga ate osobola okubanga ogalya nawe noshijjamu enja olwo bintu bingi nyobo baina baina n'enkoba bannaye ani yakuma ku tadobe eno bwono waze mukatale wazana etadobe ogenda kugisangayo etadobe eno yabanga mu olutambi Ile anaye obulamu buchuka neze tadoba nakagundi kaka nakasengeja baka kafano koze bakaidata mu Luganda zigelebele nkeera bidenno katinga koteekako noberango okola ki bakaita akazindalo twakaitanga akazindalo nako kaka no jekali osewo kujana weranga ate okafuna njagala kumaliriza wano nedduka erimu kugachasinza okweranga era gatambuza yani alikola mutabanga Tabanga talimu. Mulimu eduka wano. Etambula labano. Uli ku WhatsApp. I love you so much, honey. You're the most beautiful. No, musajja taba beautiful. You're the most beautiful man I've ever seen on earth. No. Baba wanyo omusajja. Walebye sigenda kusoma. Niyo wanyo omusajja. Omufisirizo budi baba tuzera tuno nyakola wano. Nga we kweso okozesa obugambo obuwoomu. Gende eri ensi okuluma. Kikilik. You clicked my life. Ate birawa tu yagala kati gwa ina sento cha yagala ki
omuntu osokole duka bweri tumukatale era no ba kamera zona ziri mune duka lijudde muzi kamera no gama mbwero cha yagala nnyo olaba ne bakasita baagala abasubuzi techi abatute wa president baagala basalira komisoro nafe twagala tusalira ko komisoro nti rakati bo bakirwane banayo yagala sente tewala bisakulabye tewajja kololo golana ne mamange yafai na 10 mugu munga yagala sente nti atolonzo wabiri oyine myaka abiri gende eri gwenyoko gay agambye ayine myaka 20 baby face yebane obudde tuchabwira lwachi tetu komao twali badde twekomerawo naye nga muzze musobola okugezana anjagadde nkuleteko muli n'edduuka nti ate bweweetoolola bwotinebwoti mu katale okugula byonna ebikozesebwa ewaka osobola okumalira muli n'edduuka mulimu zi sipure ndaba ziviimu ndaba magiki emigaati naye temutuwa birabo momopeki kyenyi ekiri wadde tishati yagala tukuwa eki wadambulera gwogaba ki mutambula na bbiri gwogaba ki nze ngamba wadde ebigambo waliwo ekisinga ekyo ey biba birabo hey. Netola bikabubi tola bikabubi buno mulembe tetusobola kulabika bubi na ngiro kusigalango oli ku muzuri buno ogwa NRM tetusobola kusobola kulabika bubi wazizo endagano obujja wainga ndagano wagena noza olukalalo obujja ato okyetegereza biki kuguno mulembe gwo wanyi bweguti oguli mwengude zijjudde ebinya tegugambi kako muyitirivu mulungi nnyo uri lugudo loita mulimu ebinya kati ngoyinzo gogera koti mubi baba wa sente abantu ne bazilia anti togera kumulembeze sina yogera ko kubantu gaga guno mulembe che ogwebinya makubo no buli woyita binya binya oga gugandika ko echi tuluma echo chansi byonna bituluma ebyo bindi bituluma kati oguwanira kuchi siwanye era siwanye accident ya kamwa accident ya kamwa wadde otegeza bakabulala eh wanono nalongo oba ko busembayo ku BBS telefino itena abantu okwesa akatale kamwe kanakeza nnyo nnyo akatale tukagala nnyo nabantu abakagulamu twebazana mu okujanga ne mutukyalirako era tubebaliza ddala sebo amanya go gwani aliko ku kamera sebo ye Robert Kalemera mukyatumire ku mukyala we tumalirize ensonga zino so Robert bakugambye tumira ku mukyala bo oba ku akio ye tofayo tumira ku mukyala wo sebo baby wange nkutumide yani baby omubwati nyabo nawe tumira ku mwami wo zebanange nebaza bwebaza Katonda Katonda ye mwami wange era nebaza Yesu Kristo ne mama Maria bebam fudde chendi kale tumira ku msaji ya kuzala mu abana sizala MTN mama pay bateka msete ajikoze nebo bozo wana mukatale waneza no kugule Wowe mwera ba Ebifo mukatale bikutusibwako banna fa ba Rexba